Okay, oluvanyuma lwa Momo okusiibula officially n'agamba nti ali single, no doubting. Avuddeyo n'ayongera okutangaza abantu olw'akatambi ka social media obedde akatambula ng'ayogera ku bintu bya DaxKartel. Mu katambi kano, Momo yannyonnyodde n'agamba nti yali amaze emyaka ebiri nga enkolagana ye ne DaxKartel oba laavu yaabwe mbu agifoosinga okubeerawo. Yagamba DaxKartel yali yamukyawa dda emyaka ebiri egiyise emabega. Okusinziira ku nnyimba z'azaamuyimbira omuli ennyimba nga bawuulu, kusajjalaata n'enswa. Agamba nti ennyimba zino n'amakulu gaazo zaamwewuunyisanga. Ne yeewuunya lwaki DaxKartel ayimba ennyimba ezifaanaganako bw'etyo. Ekyokulabirako yakifudde kya Sirimu Yembe olwa Rema lwe yayimba nga bantu baluza lwa kusaaga. Kumba oluyimba yali aluyimba ng'ategeeza Kenzo nti agenda. Era lwe lwakafuna emyezi mitono nnyo ne tulya nga Rema abivuddemu. Kati naye agamba nti yatandika okuwulira ennyimba ezategerekeka DaxKartel ze yali ayimba. Newankubadde agamba DaxKartel baaye muyimbi. Naye ennyimba ze yafulumya mu kaseera ako zaali zimusobedde. Olw'okuba nti yali akyagala DaxKartel yasigalawo ng'afoosinga relationship esigale ng'egenda maaso, esigale ng'egenda maaso. Naye nga byonna tebitambula era nga tewali kiraga progress. Kati so bwe kutyo finally nebituuka nebisaasaana. Naye yagamba nti myaka eki enkolagana ye DaxKartel eraba ng'etandise okufa. Era abantu yagambye nti wayi obulamu bwe butyobubeera, sirina kyakukola, nnina okuguma, ndabike nti ate ngenda maaso n'ebisigadde tulabe nti tukola ebiddako oba okitegeera. Kale nno ensonga bwe zityo bwe ziri ez'omukyala oyo omukulu amanyikiddwa nga Momo 19 okuva ali ku BBC Telefina eyagambye nti munnange yali yamanya dda nti ensonga munnange zijja kutabuka, zijja kwonooneka. Naye akkiriza n'aguma n'agamba nti si bwe tubeera tebalina kyakukola okuggyako okugumiikiriza atalaba kiddako. Era n'agamba nti ayagaliza DaxKartel amwagaliza obufumbo obulungi. Gye buli ennaku zino owe emivuyo gy'abaserebu mingi, tosobola kumanya nsonga ki batabula, naye ensonga zaabwe nnyingi. Bwenatuka okuwuliriza ensonga z'abantu ba Momo bingi nnyonnyonnyo, waliwo n'atengeza okusoma article emu nga bagezaako tulaga ebintu ebigenda mu maaso ku bulamu bw'abano. Ani lwaki laavu yaabwe yakyankalana, era emu ku binasomyeko nga bigamba nti Momo was the breadwinner, yali akunganyanga ssente ze baalyanga, yali asingamu akasente olw'okuba ayina akasente ke bw'akajja. Then DaxKartel doesn't want to leave nipples, he moves with feeding bottles and his music targets of kids. Bwe bya DaxKartel okubeera nga yeeyisanga abaana abato n'okubeera n'ebinywanto mu byaswazanga Momo. Then she kept a packed bag in a corner, always traveling to unknown destination. Bino byasigalanga biruma DaxKartel, bino byatambulanga ennyo. Then bankuba kyeyo South Africa ni basama kept luring Momo away. She always promised she finds solace abroad. Ndi abasama wakoze kinene nnyo mu kukyankalanya omukwano gwa DaxKartel nani ne Momo 19. Then Momo kept metals down under why keep cold in marriage. Obufumbo babamubeera nga kubaite bamusupporting. Ensonga ziringa ttaano mwe muli okuba nga ti Momo yalasingamu ssente mu kintu kino, mwe muli ekyokuba nti DaxKartel mu bintu byayimba nga biswaza Momo. Adag ensi nzibu okitegedde, n'okubeera nga buli kaseera azungazunga atatulirako wansi n'abasama ba South Africa abo baaleeta obuzibu bungi nnyo okutuuka okuba nga enkolagana y'abano eyawukana. Kale byebyo ze wasoma n'omenyako nga mutukubira.